Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo. ne Hill water, natural mineral water. Gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill water, natural mineral water. Ndaira simba lero bino binjogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo. Ulira omumiro we gunebaza olw'okuguwa Hill water. Kokonyo ane abakola Hill mwebale mwamanya kye twagala oli otya osibye otya mukwana ali mukulaba Delta TV tukole nkwagala nnyo bapita Sharita mazimambu okubeera nga nkutuusaako programu eno ey'okwanjula n'embaga era nga munnaye nkujjukizaako nti yo Sunday wedde twasobola okuba nga tukutuusaako omukolo gw'abanaffe ab'e Sweden omukyala ye Remi Kiseka ate omwami ye Sobe Valerie walaba kye bayita class mu mukolo ogwo gwali mulungi nnyo naye nga gamba nti osiibye otya mukwano anyambaza ebiteteeyi bino nga bw'obiraba bamuyita City Bridals ali Kamukamu Plaza ku Road. Ebiteteeyi bye birungi obiraba kiteteeyi kirina design eno ne bw'oba tolina figure ebiteteeyi bya City Bridals bikufunisa figure kale mukwano genda wali eri Kamukamu Plaza ku Road eduka number GF34 ku City Bridals ofuneyo gawuni ennungi enamba ya City Bridal kweri ate ng'enviri ne makeup nkolebwako SHARITAH'SSHOW era nga mukwano ojja ku Sharita's gw'omugole tujja kukolako bulungi nnyo ayagala oyiga enviri ojja kuyiga enviri ate n'enviri za bulijjo nazo tuzikolako wali eri ku nasa esimu yange kweri osobola mukwano okunkubira n'obukinga n'omukolo ku TV. Akanzali ka apeta curry powder era nga akanzali ka apeta curry powder ke kawomesa enva mukwano bobeera nga emmere yo tewoma abaana tebagala kulya omwami talya wakalya mu hoteli akoma wakuse no my god tetukkiriza maka kufa fuba okulaba nti oteekamu akanzali ka apeta curry powder gomesa ennungi nzija ku Maria's Bridal wali eri ku Plaza level 2 room 4 ekifaananyi kyange kyekiri ku dduuka lya Maria's Bridal negamba nti mukwano amazzi nga gambye nywaga Hill water tosobola kola mukolo ne gunyuma nga totutte Hill water abazadde ne bwebera otutte mazzi gokka ku mukolo gw'okwanjula ng'otutte Hill water bakuwa omwana n'omutwala gwe tolaba akacupa engato nzija wakato kankusampolingako bye tulina olwaleero. And I will love you from Monday up to Sunday. Yeah, yeah. let the rhythm play hard nga twesanze baby kayimba mutuufu ayagala nnyo akayimba ka Rema kebayira akajuisi wa mango Gekanyirira kabisa enjo clean. Tulina omukolo gw'okwanjula tulina n'ogw'embaga nga tugenda kusookera mu gwambaga era ng'embaga tugenda kutuusako omanyi omuntu wabeera nga muddugavu n'abeera mulungi aba mulungi. That is the true definition of omukyala SIBERA GALIWANGO omwami we KALEMIRE MUKUVE mugagga okitegedde senti mugagga ye yakizudde n'amukuba embaga beetegeera bakwatagana ate bambi bombi balungi. Embaga yawe yabadde elegant babagatidde ku St. Caroli Gardens reception ne bagikwatira wali eri ku Sambia Gardens decoration wawe yabadde mulungi cake omukyala nga bwe yagiraba ku internet we yambadde gowns bbiri ne changing grace kwegamba omanyi young couple young and vibrant. Wow, they looked so beautiful, they looked so nice, they're a perfect couple. Watch it right now naye galabe nga bwonywa Hill water kwagala nnyo. nkaniriza nnyo mukwano ka Delta TV era nga tuli mu ssaawa yaffe esooka nga tusookedde wano gaba mu hotel omugole omukyala ne banne gye bali mukolebwako era basanyufu bulungi.
bakkiriza ne bagenda butereevu ku kyakyo okusobola okugattibwa nga n'emmotoka zennyini ze batambuliddemu zabadde za bbeeyi maaso ku lutimbe eno embaga ya mulembe ddala. Ekyo nga bulijjo enkola bweri omugole omwami yasooka okutuuka. Mwami Kalemire yeesunze nnyo kuba mukyala we gwayagala ennyo. Embaga nga bw'atayambadde suuti ga white ne black ng'anyumye bulungi nnyo ne banne. Emperekeze zaatuuse nga zambadde red langi nnungi era emperekeze bwe bambala langi bwe zityo eziwagana nabo bongera okunyuma. Omugole ng'abikiddwa bulungi nnyo anti omwami we yabeera alina okusooka okumulabako yaleetebwa nga yazze ne taata we. Taata yabeera abadde n'obuvunaanyizibwa ku mugole ku lunaku lw'embaga aweejjako n'akwasa omwami. We begin our Eucharist in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And so, we are humbled by God's love and mercy as we profess and acknowledge our sins. I confess to Almighty God and to my brothers and sisters that I have greatly sinned in my thoughts and my words, in what I have done and what I have failed to do, through my faults, through my most grievous faults. Therefore I ask the Superior Virgin, all the angels and saints, and to my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life. Okusaba kwe kwasoose. For the Lord, your God, is bringing you into a good country, a land with streams of water, with springs and fountains welling up in the hills and valleys, a land of wheat and barley, of vines and fig trees, and of pomegranates. Remember then the Lord, your God, for he is the one who gives you the power to get wealth by fulfilling as he has now done. And when Jesus finished his sayings, the crowds were astonished at his teaching, for he taught them as one
Mukuve. People who are going to be meaningful to your lives will pray for you. Those who are going to be a disaster, they are right here also. Please, try to pray for your son, try to pray for your daughter. The happier they are, the more blessed you will be. Bring it to fulfillment. Peace and joy. That SIBERA, you have come together in this church so that the Lord may seal it. Are you ready, freely and without reservations, to give yourselves to each other in marriage? I am ready. Love and to honor each other as man and wife for the rest of your life. Amen. I, Mugaga Kalemire Mukuve, do solemnly declare that I know not of any lawful impediment why I, Mugaga Mukuve, cannot be joined in matrimony to SIBERA GalIWANGO. I, SIBERA GalIWANGO, do solemnly declare that I know not of any lawful impediment why I may not enjoy in matrimony to Mukuve Kalemire Gaga, will you take SIBERA, your present, for your lawful wife, according to the right of our Holy Mother, the Church? I will. SIBERA, will you take Mugaga, your present, for your lawful husband, according to the right of our Holy Mother, the Church? I will. Bwatyo omuko eyali enkoko ku mukolo gw'okwanjula yazze n'akwasiza ddala omugole omukyala sisita we nga bwamukuumye. May you be blessed and may you enjoy the love and abundance that comes from you. I, Mugaga Kalemire Mukuve, do take thee, SIBERA GalIWANGO, to be my lawful married wife, to have and hold from this day forward, for better for worse, for richer and poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us apart. I, SIBERA GalIWANGO, do take thee, Mugaga Kalemire Mukuve, to be my lawful wedded husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer and poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, till death do us part. Lord, bless these rings which you bless. Empeta zaavuddeyo kubanga ke kabonero ke basigala nako ng'embaga ewedde ke kalambi akabeera kalaga nti kati bafumbo. Take this ring, SIBERA GalIWANGO, the sign of my love and fidelity, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Take this ring as a sign of my love and fidelity, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ebato beebaza nga bayita mu kuleeta ebirabo.
bannaffe abakatoliki era munnange basembera n'okusembera nino gye bayita holy matrimonial. Kiwedde kyaki ebeerina okusigaza amannya g'abantu bano era nga bawandiika mu kitabo nti baagattibwa ku lunaku bwe ruti ne bateekako n'emikono gyabwe n'abajulizi baabwe. I found love in you, and I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you say. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. Nebacho bafulumye era ng'ekisookera ddala kwe kwekubya ebifaananyi wabweru w'ekkanisa. Oluvannyuma ne boolekera ebifaananyi bya Gardens balabise bulungi ddala. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Kaso Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze seebaka nyabo